Atenga lui yali amutendereza si yamtwale wa mukulembeze gwangu. Yatuka mukulayira na kufiga ya mwira bila ya mwa kadi. Oba ne fulufiga tebaje muwa. Alechi ruma kalifa. Alafu figa yagaba kadi zezo. Nga ye yafuna kadi ga ye wandira ko bayagalo okuyita. Ati kadi be yazuwa yajiwa kabaya kabaya na agaano ugenda. Sompe kalifa. Saba deyo kubanga omuno bankubiye nkokola tebampa de kadi. Kadi yango baji ba wadono wa gundi. Oyo kale kadi bila baji wadu mudawa na bigana mbera nze ani geto gundi simanye ita geto president Buchaman kabaya yu kadi ya wadenduza yange ila fulufiga simanye chichi wangu uye nkokola no nyima kadi ate ngu kugira byabadde mu luzungu kati simanye chichi nsonga chu echi kutwaza abantu abo ngwalabye ibintu biri byabadde mu luzungu ate no muvunuzi yabadde vunula mu Faransa so kati ngambo tufa bibayogedda basajja bano banajja ne babitunnyonnyola oba babiwulidde okay. So nganze ngo omuntu kyannumiyemu kubanga nzo omukubano nyakalulu twaiwawo omubiri ensine yagala okutukyawa bintu ebyo nane tubigumira abantu ne batuvuma byo nane tubigumira naye kyabadde kyannaku nnyo nganze kubanga president ne namba yange agirina nabadde manyi munagenda kunkubirako angambe kyali wange blood owe ngatu jyango berewo wano ngandayira kubanga struggle badde ya manyi naye kasite kirungi yalayidde kubanga nowera likirivu wabadde wonti ayinzo obutalayira ni yalayidde era kyenyezo kutegeza bana Uganda bannange buli omu afiridwa sinti buli omu afunyemu buli omu afiridwa obala kyembadde nsaba buli omu busungu bukakane biri abiri mukaga akyaliyo kuge kikono kadi yange fulufiga kadi yange wajigabye bakuwadde kadi yange kadi yange kwabadde ke yange ya DJ Michael ya Big I yani naye nange nebuza lwaki kadi yange tewaji mbadde nkunswaza okunda bisa nzobutagenda ku mukulu kale kyabadde kibi nnyo omukulu gwabadde gwa luzungu gwa bantu kati nungamba ndi bano atene bateka ke omuntu bano bebachikiridde abayimbi nga ndabako Big I na DJ Michael ne full figure mutufu kyabadde kya buswavu nnyo buna bucha maani mbu bebachikiridde abayimbi so kyabadde kya buswavu nnyo era kibadde kibi nnyo nti bandi tuyisenga fa abayimbi kubanga ffe twanoonya akalulu twayiwawo omubiri n'okutuuka ku extent abantu okwagala okutukyawa n'okwagala okukyawa omulimu gwaffe so muzeyi tute naffe tugende tukole mwasanyuse naffe mutuleke tusanyuke ne bw'onootuwa ebyenkana bitya tetugenda kusanyuka okujjako ngugguddewo omulimu gwaffe kubanga kikyalaze nti nno kisoboka okukolebwa kyo zisobola okubaawo oba enkuŋŋaana zisobola okubaawo nga tutandikirako okulu lwennyini olw'okulayira kubanga mwabaddemu abantu 14 nga mulimu abakadde abali prone ku bulwadde abandi badde abakwatibwa mangu bulwadde naye olaba abo bonna bakuŋŋaanye naffe tubadde tusaba tutandike okukola ebivulu byaffe bwe tutyo tetwagala kwekalakaasa tetwagala kuteekawo mbeera naye muzeeyi tubadde tusaba mutute kubanga embeera mbi. Wewa. Kabaya ya wade nsonga zewachi, itasola kula. Kugenda ya? Itasola kulia mbubwa ini lukwe. Oh. Yatea mkubide simu ngataku watakati. Yon vongo ine umugamba. Wade mbubwa ini takutu. Kabaya, togenda. Togenda. Mkuru taku watasimu. Mkuru taku tesimu. Togenda. Atene babu.